Olunakule gula mkulembezo ye guanga jeno yori kaguta atibu habula Museveni ya isize teka Ly'Emitimbagano eri abapa jikoze sobubi. Etteeka lino lirambikiddwa bweriti. Tokirizibwa kukwata muntu yenna katambi oba video kakubeera okumukuba ekifaananyi okujjako nga akukkiriza. Tokirizibwa kutambuza katambi konna kukongerayo ku muntu omulala singa kaba kasindikiddwa ku simu yo. Abakozesa Ly'Emitimbagano singa oteeka omuntu ku mukutu gwonna nga tofunye lukusa kuva gyali nago gubeera musango. Ebibonerezo ebiweebwa omuntu oyo anaaba asingisiddwa egimu ku misango gino waakusibwa emyaka 10 oba 7 oba okuwenga si ya bukadde 15 oba okukola byombi. Ebbago lino lyaleetebwa omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko nga Private Members Bill mu Parliament gye buvuddeko ng'agamba nti abantu basussizza okukozesa obubi Ly'Emitimbagano. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu omuli n'eri ab'amawulire nga bakulembeddwa mu Robert Sempala akulira ekibiina ki Human Rights Network for Journalists Uganda agamba etteeka lino ligenda kulemesa enkola y'emirimu gy'ab'amawulire wamu n'emisango okweyongera mu b'amawulire. Ligenda bakugira nnyo era ligenda kuleeta emisango mingi nga gireebeta ng'ekikookolo mu bulago bwabwe nga giva mu mirimu gye bakoze olw'okunoonyereza amawulire g'okunoonyereza. Sempala agambe teeka lino teryaleeteddwa mu mutima mulungi kuba abaliwagira be babati okubasanguza mu mawulire oba okulaga ebikolobero byabwe. N'abo abataagala kwogerwako bagenda kufuula mugano ng'ogwenswa okuvuna na bannamawulire nti bazizza emisango. George Musiso kuva mu Peace Advocates agamba nti etteeka lino limenya ssemateeka w'eggwanga era bagenda mu kkooti okuliwakanya. Ono ategeezezza nti omusango gw'okusaasaanya amawulire ag'obulimba oba agasasamaza kkooti yasalawo dda nti tegubeera musango oba bwabeerayo eyeemulugunya ku mawulire ago waddembe okugenda mu kkooti yeekubira endoolo. Ekisooka bagamba nti nno okusaasaanya waliwo omusango gwe bateeka gweta sharing misleading or malicious information tokusaasaanya amawulire ag'obulimba oba ago ag'ennyamizo bagasasamaza. Kaakati kkooti ensukkulumu yayogera dda n'egamba nti okusaasaanya amawulire ag'obulimba si musango. Munnamateeka ono agamba nti etteeka lino lya kuzingamya omulimu gw'abamawulire eridde ne mukati lyewogome olw'ensonga zino wammanga. Ekigendererwa ky'etteeka lino kya kulaba nga amawulire tegasaasaana freely. Bagamba olibo batonda mukwata osoka mujja kulukusa oba kyakoze kati amawulire gabadde ge-exposinga nnyo abantu abakola ebibi oli basanze bakuba abantu basanze bamenya moto basanze bakola ki. Abalwanirizi b'eddembe bano bagamba nti n'abantu ba bulijjo tebasanye kweyibaala kuba batuuse okufiira eyo nga tewali abika. Era tumanyi nti bannayuganda kati bagenda kufuuka nnyo kyesirikidde n'ebibanyiga basirike nabyo bafe kituyi baabike bwabisi nga batya okubavunaana emisango gino emigigenda okubanga mijweteke. Fanya etteeka lino lyaleeteddwa mu mutima mubi bwe twateekayo ebirowoozo byaffe mu maaso g'akakiiko akakulibwa Engineer Magogo Honorable akaali kakekenenye etteeka lino permanent secretary wa ministry ICT yejja naye n'ateekayo ebirowoozo bye n'agamba ffe nga government etteeka lino tetulyagala. Bagamba nti n'ebitongole omuli ekya UCC, Media Council, ICT wamu n'ebirala birina okuvaayo okulaga ebiyimiridde ku tteeka lino lye bayisa amasanda agateereddwa ku mimwa gy'abannamawulire. Ekiseera kino tusaba n'ebitongole bwe bityo nga UCC, nga Media Council, nga minisitule ya ICT n'abalala bonna bekikwatako okuvaayo okugamba nti nedda nga bwe tutawagira luli era tetunnawagira ne kaakati. Naye nga kyetumanyi nti kkooti bw'eneebawulidde omusango guno etteeka lino lijja kukola ki? Lijja kuggibwawo. Bagamba nti bakyalina n'omusango mu kkooti oguwakanya obuwayiro okuli 2425 obuwa omuntu Beetu okuddukira mu mbuga z'amateeka nga yeemulugunya ku mawulire agaba gakoleddwa nti gaswaza erinnya lye wamu n'okwogera ebinyiiza omulala. Bagamba nti essuubi balina ly'amaanyi mu kkooti okuwulira okusaba kwabwe nti kuba kino kirabwa n'omwana omuto nti bingi ebirumira mu tteeka lino ebitatunuuliddwa. Tulina essuubi nti kkooti ejja kuwulira ensonga zaffe kuba za muzinzi si za njwanjwa si za mbu. Oli akutta akasimu ke n'alaba nga abantu babagoba ku ttaka oba bakuba emiggo ku ttaka n'akakwata. Olwaleero wabadde abasengulwa ku Spena Beach abajasi bakubye buli muntu aveewo oli bw'abeera ebusuka kkubo n'akwata olwaleero bw'omenya etteeka eryo. Kinajjukirwa Ly'Emitimbagano wano mu Uganda jajjibwako mu kalulu ka 2021 n'okutuusa kati envumbo tevangawo. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.